si. Lwaki government z'abazungu zitwesibye ko bwezi okutandika okusenvu mbone nati kuba ku bawo. Gwenga political scientist. What impact does it have? Tiensi abazungu be bakyuse ennyambala. Nabagamba nti homosexuality temumutegeera. And I wrote a book bane gikuwaako about homosexuality. Ne nkugamba nti mmwe mulowoozezza ebyammwe. A homo eba community nje homo akugamba I'm a woman tagged in a man's body. Era bosoma science bakubuuza ti omukazi nga tekyagenda mu nsonga ng'omuyina ewaka mulwana buli kaseera jini ze ez'obusajja eziba zirinnye Katonda bwe yali atutonda fena yatutonda tuli bakazi bali abakazi ogani.